United Airlines flight 175 ekika kya Boeing 747 ngeno iyo yalimu abasabaza 5 muomu yali ewambiddwa era ku saawa 3 n'eddakiika 3 zennyini nga wayise eddakiika 17 zokka eno nayo yatuuka neyingira butereevu ekizimbe omuliro guteta ng'ekitundu kyonna kijjudde ekika ekitagambika ng'ekizimbe kyonna kibwatuka bubwatusi. Abantu abamu baawanukanga waggulu okuva ku myaliro egya waggulu ne bekkata ku ttaka. Abalala nga bali mu kulaajanira munda mu kizimbe baakimanya nti bwe banaakuba mu New York obwanga bwonna bagenda kubumalira eyo. Kye baakola kwe kuwamba ennyonyi endala mu bbanga American Airlines flight 77 ekika kya Boeing 757. Eno yo kye baakola tebaagyolekeza mu New York kubanga bamanya nti kati omerika obwongo bwonna butadde mu kutaasa New York. Baagyewolekeza mu Arlington County mu Virginia ng'ekigendererwa kya kukuba kitebe ky'amagye g'eggwanga eri ekikulu ekya Pentagon. Era ku saawa 3:37 baali bamaze okukibwatula. Ennyonyi eno nayo yalimu abasaabaze 5-3. Abamerika baatandika okupapala mu kaseera ako. Abatujju baawamba ennyonyi endala ey'okuna. United Airlines flight 93 ekika kya Boeing 757 eno yo yali egenda mu San Francisco. Wabula ekyenjawulo nti abasaabaze abaali mu nnyonyi eno baali bamaze okufuna obubaka ku masimu gaabwe nga bategedde ekyali kigudde ku nnyonyi endala mu New York. Baatandikirawo okwekengera abamu ku bantu abaali mu nnyonyi. Kati olwo abatujju nabo bagenda okulaba nga bagenda kubagwamu ne basalawo okuwamba ennyonyi eno lwa mpaka. Baali baagala kujolekeza mu New York. Wabula abasaabaze ne batandika okubalwanyisa. Kyokka era kino tekyataasa kubanga ennyonyi eno yagwa mu bitundu ebimanyiddwa nga Shankville, Pennsylvania ku saawa 4:10 ez'okumakya. Era bonna abasaabaze abaagirimu ne bafa, tewali yawona, n'abatujju bonna. Abatujju bano baakuba Amerika mu kabanga ka saawa 1:17 zokka. Ne batta abantu 2,296. 2,605 bwe baafiira mu nnyonyi 4 abatujju bano ze baawambira mu bwengula. Aboolwa ddala 2,686 bo baafiira mu Trade Tower eno. 1,025 be baafiira mu Pentagon ku kitebe ky'amagye g'eggwanga ery'ekikulu. Abazinyamwoto abaafiira mu njege eno baali 343. Abakuumaddembe okwali abapoliisi n'abamagye baali basoba mu 2,000. Ekizimbe kya Trade Tower kyatandika okuyiika. Ebizimbe ebirala ebyali biriraanyeewo nabyo byatandika okwerindiggula ku ddimwa. Amerika yali mu mikono gya George Walker Bush Senior. Era bagenda okulumba eggwanga lye yali akyalidde baana basomero mu bitundu ebimanyiddwa nga Sarasota wali mu Florida. Amawulire gye gaamusanga nti eggwanga lyo lirumbiddwa era omuyambi we yamubeeranga ku lusegera yali amanyiddwa nga Andrew Cardi ye yamukuba akaama n'amubuulira ekyali kiguddewo. Amangwa gwe yalinnya ennyonyi ye Air Force One n'ayolekera mu Washington DC ku saawa 2:00 ez'ekiro. Era eno gye yasinzira n'ayogerako eri eggwanga n'alyoka alangirira olutalo ku batujju mu nsi yonna. Ng'ennaku z'omwezi 14 Bush lwe yakyala mu kifo ekyakubwa. Era ku lunaku olwo yakozesa kamukalakaasa okusobola okwogerako eri eggwanga. Osama bin Laden olwo naye avaayo atandika okukuudaala nga yenna akuba bulatti ate nga bw'awera okugenda mu maaso n'okubonereza Abamerika. Amerika yateekawo ekijjukizo eky'amaanyi okujjukira abantu bonna abaafiira mu bulumbaganyi bwonna. Amannya gaabwe gaawandiikibwa mu kifo kino era buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omwenda Abamerika bakuŋŋaana okujjukira bannaabwe bano. Era nga bwe baakoze ne ku lunaku olw'okubiri kwabadde kungubaga mu ggwanga eri Amerika lyonna. Ku buli mukolo omukulembeze abeera mu ntebe abaako obubaka obw'enjawulo bwawaayo eri ensi yonna. Wabula nga bonna basinga kwetooloolera ku kyakulwanyisa batujju. Era ne ku lunaku olw'okubiri pulezidenti kulembeddemu banne n'ayongera okukola okulabula eri abazanyira ku ggwanga eri Amerika okukikola nga bamaze kulaama. Wabula waliwo teyayogedde ng'olunaku terunaba kutuuka ekitandise okwongera okutakuza abangi emitwe. Yagambye nti ekizimbe kino kirabika kyali kitegeddwamu bbomu nti ze zaasinga okutta abantu wabula si nnyonyi ezaatomera ekizimbe kino. Nti ekizimbe kino kyazimbibwa mu sitiiru omugumu ddala okukira omulala yenna. Era okusinziira ku bbaati ly'ennyonyi si kyangu kumenyaamenya bisenge ebyazimbibwa ne sitiiru mu ngeri ng'eyaliwo. Emyaliro gyonna ne giryoka gisaanawo.
bomu yoka yesobola okukuba ebisenge bya steel n'ebimenya. Wabule nyonyi si kyangu kukola kino okumenyaamenya ebisenge byazimbibwa ne steel. Waliwo n'abakulu abalala mu Congress ya America abaavaayo ne basaba ebitongole by'abambega mu ggwanga lino okuli CINFBI okunoonyereza okuzuula kyava ku ki ekizimba okusesebbulwa mu ngeri bw'etyo. Kyokka nga kye kimu ku byali bisinga obugumu mu nsi yonna. Wabula baba kugwa ba US National Institute of Standards and Technology, NIST, baavuddeyo sabbiiti eno ne bategeeza nti omuliro gwe gwaviirako ekizimbe kino okutandika okugwa. Ennyonyi ze baakitomeza zaali zijjudde amafuta liita ezisoba mu 1,000 mulamba. Olwo ekizimbe kyonna ne kikwata omuliro. Wabula pulezidenti yalagidde abakugu okuddamu okukola okunoonyereza okulala, ng'agamba nti teyeesiga ebyo byonna ebyazuulibwa mu kusooka. Era ono njagala ojjukire nti enfunda nnyingi abadde ajereganya abakulembeze ababadde bakulembera eggwanga eri America, ng'agamba nti balaze obunafu bungi okulemererwa okuzuula ekituufu ekyaliwo mu 2001. Era njagala ojjukire nti mu mwaka 2002 Pulezidenti Bush yateekawo akakiiko kanoonyereze. Kaakula omulimu gwako ne kafulumya n'alipoota yaako ey'enkomeredde ng'erimu ebyo bye kaali kazudde. Alipoota eno yali egamba nti ekitongole kya CIA kyalaga obulagajjavu obw'ekika ekya waggulu ennyo ku bulumbaganyi buno obwakolebwa ku ggwanga ery America. Era kyazuulibwa nti bambega ba CIA baaliko abatujju be baali balondoola era nga babamanyiiko, kyokka ne babasirikira ne batabawulirako bannaabwe aba FBI. Nga bwe twayogedde nti baasobola okubeera mu ggwanga ery America ne basoma, ne batikkirwa, ne bagenda mu matendekero g'ennyonyi ne batendekebwa okuvuga ennyonyi, ne bafuna passporti, ne bafuna zi driving permit n'ebirala bingi, kyokka nga CIA balondoola naye nga tebuulirako balala. Abamu kye bagamba nti CIA eno yandibanga yali emanyi bulungi abantu bano, wabula n'esalawo okubasirikira. Kino kye kivaako abantu abamu okugamba nti CIA eno tebanga yali mu lukwe olw'okulumba eggwanga eri America. Era mu mwezi ogw'omunaana omwaka 2001 ng'abatujju tebannaba kulumba America, FBI eriko abasajja be yasongako. Kwaliko omusajja Nawaf el Hazim ne Khalid al Mida ng'eyagala CIA bakwate. FBI yali ebeemulugunyaako, kyokka CIA nedda mu kubalaata. Era waayita wiiki bbiri zokka America ne bagikuba. Te ng'abasajja bano bennyininnyini be bamu ku abo abaali mu lukwe luno. Era kino kye kyaleetawo endowooza mu bantu abamu nga ne batandika okulowooza nti oboolyawo America yennyini naye erina kyemanyi ku lukwe luno. Olwo CIA FBI buli omu n'atandika okuyiira munno olunyata. Ebibuuzo bikyali bingi ddala ebitannaba kuddibwamu ku bulumbaganyi buno. Wabula amangu ddala nga bino byonna bibaddewo, we tulabira ng'olutalo olw'okulwanyisa abatujju mu nsi yonna lutandika, nga luno lukyayinda n'okutuusa olunaku olwaleero. Era pulezidenti yalangiridde enteekateeka za America endala ze bagenda okwongera okussaawo okulaba nti basaanyaawo buli kibiina kyonna ekyabannalukalala ku nsi kuno. Era gambo ne bwe kibeera nga kijja kwetaagisa kukuba mawanga agatinkiza n'abatujju bano, ekyo tagenda kumala kwebuuza ku muntu mulala yenna, agenda kikola ku lulwe.